nkuba kiyo Namugosa Fatuma emyaka 4 atabuse ne kitaawe Juma Walyendo w'emyaka 7 kalumiriza okulya sente ziyawerezanga ng'ali ku Kimbuwalabo. Namugosa ateebereza nti sente kitaawe yazikyakazaamu bakaze. Ayesonyiwe by'abakazi beera ko n'omukazi okola omukazi anaakuzimba. Ensonga ziropebwa Collins Kafero wamakana eddembe ly'obuntu e Kayunga era Walyendo azine mukulu munne Malinga Silva muyambe kukakanya omuwala. Sigenda kukikiririzaamu tatodde mu by'abakazi ng'olinga mwana muto nga naffe tukuze tubivuddemu. Namugosa abadde akabakubye emmeeza ng'agamba nti ayagala kyemo kiyitawo omusasula sente z'obukadde 4 mu emitwalo 14 nga zino kwalekeza okusereka ennyumba n'entatataatandika okuzimba amaka ga famire. Nyumba saaso naye taata wange azimba ennyumba egwe mwenna muli beebukuju. Taata yazimba alina ennyumba eyeetengeredde. Taata sente zange waziteekawa. Ategeeza nkitabo aganya okula wadde ng'emyaka gigendedde kubanga obudde bwonna alowooza abakazi na kuzaala baana. Naye sikyagamba nti lwakuba taata ofunye akasente nti mama onafunye wali madamu esente zonna ogende ng'ozisaanyaawo ekyo tatakula. Namugosa agamba nti mu kusooka zindi yaziwerezanga bba Manisiro Muwonge era kite Walyendo bwe yakimanya namuyombesanga agamba nti omusajja ajja kulya sente z'olukwe kuzikyusa n'aziwerezaamu ye. Taata wange ategeera nti nsindika sente waka omuliro ne gutandika ku simu. Oli musiru olwaki owa omusajja osindikira bali sente bazirya buki? Nedda ono kyabuuziza. Ategeeza nkitawo teyamusomesa wadde okumulabirira ng'omuzadde bwe yandikoze ku mwana nga mu bulamu bwe yakambala olugoye lumu lwokka okuva ku kitaawe nga luno yalumuwa agenda kufumbirwa. Taata wange singa omuntu toyina nti wakwata kalamu yo nti wagimba toyina nti n'olugoye olulona lwambala nga taata ngenda kufumbirwa. Naye singa nasoma wandibadde nga nange ndi bulungi naye saasoma sirina kyemanyi naye nakozesa obwonga amagezi amazayi ntambule ngende ate kati nga gwate muli otandikamu ebyo. Kafeera abawadde olupapula ne kalaamu babale engeri gye basasira mu ssente zino olwo banoonye balansi abulabe balabe engeri gye basasula omuwala. Tufunye miliyoni 2,87,4. Kakati bwe tubanga tutoddeko kuli tuba tusigazaawo balansi wakakadde kamu emitwalo 26. Muzeeyi Walyendo agamba nti sente zamulankanako era yali asuubira nti yalisisira muwala we ng'omuceere gwe yalima gutuuse wabula omuzira ne gukuba. Naye ng'omuceere gwakubwa n'obuuza abantu abalala bonna b'ewaffe nakuba omuceere gw'olayika 3 zonna zakubwa amayinja naye nga nali ngenda kumusasula sente ze era nga mmaze okugamba n'olwoti omwana oli amanja sente ze. Bawandise endagaano mukadde neeyama okusasula omuwala akadde kamu emitwalo 26 mukakaaga ng'ogyeko ezo ezamu okutandika ennyumba ya famire ebbanga lya myezi 2. Kimu tulina okumanya nti sente zirimu Luganda abooluganda sente bw'oba ozipadde wano mpoona ezize ono nina okumugirako mangu ezize webasijje godimala n'engula wali ettooka esente zino kati yabe zifuze ebbanja ate nga sente zino abantu ze bakola bazikola mu bugubi eri. Abazadde abaana bagenda ogende kweno nga bali mirembe. Tubanaabona mwabazadde abaffe temwasomesa tusazeewo tugende kukolera. Sawulo w'okulira yakusakidde eggulire ku Lwabukede TV.